Ssentebe wa disitulikiti ekyotera avumiridde ekyakoleddwa minisita agambibwa okulagira abasirikale okukwata okuggalira n'okujja ku baali bakakuyegebe ebintu omuli n'ebidduka bye yabawa bamunoonyeza akalulu mu mwaka oguwedde. Omusasi waffe Edward Tomusange Kayinja bino yabirina. Ssentebe wa disitulikiti ekyotera Patrick Kintu Kisekulo asabye bannabyabufuzi banne bakomye okuzannya ebyobufuzi eby'ekito omuli n'okujja ku bantu ebintu bye babeera baabawa mu biseera nga babanoonyeza obululu. Mu lukiiko lw'abamawulire lwatuzizza mu kibuga Masaka enkya ya leero, Patrick Kintu Kisekulo agambye tikya buswavu era kyennyamiza bannabyabufuzi ababeera baagwa mu kalulu ate okusaba ebintu byabeera baawa abantu nga babanoonyeza obululu. Nga bamu bakwatiddwa n'abalala bakyanoonyezebwa olw'ebidduka ebyo. Kyannaku nnyo era njagala okwewuunya kubanga ng'abakulembeze tuwaayo ebintu bino mu mukwano naye abamu bateekeddwako n'emisango egibaguddwako nti babba emmoroka ezo. So njagala kusaba ntegeze ne poliisi bonna babadde mu Uganda bamanyi ekyokukola. Abantu bano babanga yakwata emmoroka n'azibawa azikwate bukwasa azibajjeko abagambi bazimuwe naye okusinga okubateekako emisango. Ssentebe Patrick Kintu Kisekulo aviiriddeyo ng'amawulire gamaze okusaasaana nga bwe waliwo abaali abawagizi ba minisita kyeyune Kasolo nga bano yabawa emmotoka bamunoonyeza akalulu ate okusindika bakanyama emmotoka ezo bazibajjeko n'okubagulako emisango nti baali bazibbye. CBS wetuukiridde Haji Abdu Matovu Bunkenke ayogerwako ennyo nti y'omu ku basajja ba minisita Kasolo Kyeyune Haruna be yatumye okunona ebidduka bino ku kifuba n'owamu n'okukwata abantu ababirina yeegaanye n'agamba nti kuno kumusibako matu ga mbuzi nti kuba ye kyamanyi nti abanoonya ebidduka bino babadde ba bloka ba kkooti abalina ebiragiro okukwata ebidduka bya minisita ebyo neyeegaanira ddala nti ye tannabeerako mu kibinja ekyo. Tomusange Kayinja kula CBS Masaka City. Omukulu w'essigali ya Mulindwa e Buyaga mu Buddu omutaka amatovukirize Storm Mulindwa avumiridde eddiini ezimeruka ensangi zino ezijja abantu kunono n'obuwangwa bwabwe. Omutaka amatovu asinzidde mu kibuga Lyantonde mu ssaza Kabula mu kwabya olumbeera omugenzi John Bosco Kiwanuka Kanwagi kitaawe wa Lumame yawummula Francis Mugumya Atambaazi agambye nti kikyamu nnyo eddiini yazze eggulo okujja abantu ku nkola ey'emikolo gyabwe egy'obuwangwa ng'okwabya ennyimbe n'okulima ebijja nga beekwasa obuntu obutaliimu nsa. Waliwo eddiini ezimu ezajja ennaku zino kibaaba nnyimbe tebaagala kulaba ku mbuga ezo tibagenda kulima bijja kugamba bannange n'omugamba wange ezo tugende twabya olumbe lwataata ebyo bya sitaani ebyo bya sitaani bannange abatubuzaabuza n'abo abaagala okgendayo tusonyiwe tutaasire tulabe ekinno ennono yaffe si ya sitaani ennono yaffe naye gwe kakati ajja n'onzija ku mulamwa gwe sitaani asingira ddala nze ku mutima gwange bwe nkulaba n'ogamba kino sijja kulima bijja by'abakadde bange ne babeera mu nsiko era be bavuddeko n'okulaba nti nno bajja ne basengula ebijja ekiro asitegedde. Bwana mkulu wa Isemba bulomoja Reverend Father John Bone John Pontambazi mu kitambiro kya misa kya kulembedde mu asabye abantu okubeera obumu n'abakristo okunywerera mu ddiini yaabwe. Mu maka tubeere bumu. Bosco onaabuuza Godfrey tujja kusanyuka nnyo. Grace naabuuza Happy it would be very grateful. Harriet naakubira ku simu Grace wali watya nti walu au amaka tujja kuba tugenda bugenzi mu ma ne batunawula nti Bosco ate yasse empanyi ne zeeyongera amaka gaba gasanyusi. Olumame yawumula Francis Mugumya Atambaazi ayogedde ku bukulu obw'okwabya olumbe n'asaba n'abafamire okubeera obumu. Amakulu g'okwabya olumbe ate kukomyawo mmeeme yaffe nti luli twali mu maziga naye kaakati ffe abaganda tetufa twabya olumbe okutegeeza nti eyali afudde yafuuka bufuusi bbala tiyafa kyekyo lwaki tuteekako omusika netumugamba nti osikidde omugenzi ono John Bosco Kiwanuka Kanwagi. Yepo kine yaumula Vincent Sebo wa Mayiga asabye abantu okukomya okuteekako abasikanga baakava emagombe kubanga si kya nnono. Omugenzi John Bosco Kiwanuka Kanwagi asikiziddwa Lubega Bosco era nga abantu bangi beetabye ku mukolo ogwo okuli n'abaami ba Kabaka abamasaza.
ng'abalimi beteekerateekera okusiga olw'enkuba etandise okutonnya. Ssentebe w'eggombolola y'Lwabenge David Ssegawa awabudde abalimi mu ggombolola eno okusala amagezi beegulire ensigo basige mu kifo ky'okulinda okusabiriza gavumenti ensigo ng'ate gavumenti egamba teyina ssente mu kadde kano. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffaru bino y'abirina. Ssentebe David Ssegawa balemezi ategeezezza nti wadde mu kiseera kino enkuba etandise okutonnya ewera ng'abalimi mu kiseera kino bali mu kweteekateeka, kyokka n'agamba nti abalimi bangi mu kitundu kino eky'e Lwabenge batandise dda okuwanjagira gavumenti n'abakulembeze okubafunira ensigo. Kyokka Ssentebe ono David Ssegawa agamba nti mu kiseera kino abalimi mu kitundu kino eky'e Lwabenge basaanidde okukimanya nti gavumenti teyina ssente zigula nsigo kujiwa abalimi, n'agamba nti essaawa etuuse abalimi mu kitundu kino eky'e Lwabenge okugwa walungi n'awabi beegulire ensigo basige mu kifo ky'okudda mu kulowoleza mu gavumenti okubayamba ng'ebafunira ensigo. Tekiri iyo teri nsigo buli omu akwateka kutaka sige ndoza kikasera n'Abannayuganda okumanya nti bwe nkungula ntereka ensigo mu Buganda bagamba ekimpemempeme ekira ne kituka ne ku nsigo kyekyangisize tujemu okubeera ebimpemempeme abali emmere gye tunaasiga nga tusuubirayo gavumenti. Kyokka kansala akiikirira eggombolola eno ey'e Lwabenge ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Kalungu Nalubwama Christine Sozi agamba nti wadde guli bwe gutyo minisitule y'ebigwa bitalaze esaanidde edduukirire Bannalwabenge n'ensigo ey'okusiga, n'agamba nti omusana abatuuze mu kitundu kino eky'e Lwabenge gwabakosa ebitagambika nga mu kiseera kino tebaasigaza nsigo wadde n'embweti, ate nga n'ebbeeyi y'ensigo ey'okusiga mu kiseera kino eri waggulu nnyo mu kitundu kino eky'e Lwabenge. Ekizibu kye twasinga okufuna enkuba yatonnya obudde bugenzi ate n'ekya mangu. Mu butuufu ebijanjaalo baabiwala, kasooli baamuwala, amalagala gonna gaakaze, kasooli ye bamutemedde ebisolisoli bagenze babitemedde embuzi nga naye tekuli kasooli yadde omunwe n'ogumu gwe guti. Tekisinza okuleeta obuzibu, ensigo eri ku 15 ebijanjaalo eyakasi eri ku 12 kilo okusobola okugifunayo. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu. Abatuuze nga bali wamu n'abakulembeze Lwengo bakyakalambidde nga bagalombaka w'ekitundu ekyo ekya Bukoto South Dr. Twaha Kagabo agyeyo ssente obukadde 4 ze bamuwa azize mu kitundu kyabwe zibayambeko mbizibu ebingi. Omusasi wa Fesozi Ssekimpirwazi bino y'abirina. Abatuuze mu district 10 ye Lwengo wamu n'abakulembeze bakyakalambidde nga bagamba nti ekikolwa eky'omukulembeze akiikira ekitundu ekya Bukoto South mu Parliament Dr. Twaha Kagabo okwata obukadde 40 ntino n'abuzaayo obwali mweddwa mu ngeri tategerekeka, bo bagambye nti kino kye kibi nnyo kubanga kiyinza n'okweta ekitundu kyakulembera obutakulaakulana. Abatuuze bano nga balimu wamu n'abakulembeze abakulembeddwa mu Lubega Bazoonoona basinzidde ku kitebe kya disitulikiti e Lwengo ne bagamba nti omuntu eyawabula Dr. Kagabo okuzzaayo obukadde buno 40 yawabula bubi nnyo ng'era oyo mulabe nnyo ow'ekitundu kino ekya Bukoto South ne Lwengo yonna okutwalira wamu. Bazoonoona agambye nti ekitundu kyabwe kino kifumbekeddemu ebizibu bingi omuli okubanga entebe masomero temuli, saako ekyeyo ekibookezza ennyo ng'ebitundu tebirina mazzi, nga n'ebizibu byebatubidde mu kiseera kino nkuyanja ng'obukadde buno 40 bwandiyambye nnyo. Bazoonoona lubegera ategeezezza tikyandibadde kirungi Dr. Twaha Kagabo munnannuupu naye kuba mu kifuba naddayo gye yateeka ssente zino n'aziggyayo azikomyewo mu kitundu kyewaabwe mu disitulikiti ewaabwe nayo esobole okukulaakulanira awamu, kubanga mbu nabo bakimanyi bulungi nti n'abakabala bandibanga baaziggyayo kyokka bo tebaasobola kuzizzaayo, baziteeka mu bitundu byabwe bigende maaso n'okukulaakulana. Dr. Kagabo baamuwabudde bubi, ekyo tekyandibadde kituufu. Ssente zonna omubaka wa Paalamenti alondebwa kusaka, ogenda kusaka bweru wa ggwanga ne mu ggwanga munda mwoli. Emiliyoni 4 oba n'emiruka 5 kwata ssente miliyoni 88 obagenda nti ndese ssente zino muziteeseze mukolemu projects. Abantu bali bubi, oba baakulonda kusaka ate ky'ofunye nga bw'okizzaayo si kituufu, bw'oba wakizzaayo ate tekyandibadde nga kimala omwezi. So yamuwabudde bubi. Gye buvuddeyo katono Dr. Twaha Kagabo yalabibwako ku mikutu gy'amawulire nga zzaayo obukadde 40 mbu bwamwe bwa mungeri tategerekeka, era nga kigambibwa nti ensimbi zino olukiiko olukulu ennyo olwa Paalamenti lwamulagira azizzeeyo gye yazijja, era ensimbi zino ne zimuggibwako mbuzongere okunoonyerezebwako. Ku lwa CBS FM Radio y'obujjajja, nze Ssekimpirwazi e Lwengo.
Ekanisa ya Uganda erabudde banna Uganda balemereddwa okukola okwejja mu bwavu nga beekwasa oluta lwa Russia ne Ukraine nti boolekedde okubonaabona entakera. Omusumba Revan Edmond Serunjoji bw'abadde akulembeddemu okubuulira mu kusaba okw'enjawulo okwateekeddwa makago basaabalabirizi Namirembe, agambye nti kyekiseera bannayuganda okwerwanako bakomye n'oluyimba olwa gavumenti etuyambe. Revan Serunjoji agambye nti enjala ebuyanye abantu mu kadde kano, bannayuganda bennyini be balina okugyetakuluzaako, naye kyennyamiza nti bangi bakyali mu lutalo lwe Russia ne Ukraine balowooza nti byebyoka ebisobola okubajja mu njala ebaluma. Kuyatukuba bukubi na Ukraine ne Russia tetubimanyi yoba Ukraine nga tujinonyako chebunyaka kebina nawe bikwataganira China na America China wekwataganira na lumonde gwolina kulima n'omukungula n'omulya emisimu gye wamwenga gya kusiyise no government ne bwekabira buli omusente gobwavu busobola okusigala chakula wetaga ebintu nga bino diamond zikuveke zikutawanya eri abantu nga omukisa gwonna gusobola okubeerawo naye era ennaku yeewa mwene kulondoola obwavu obwaluma jajja wajajjawo ne bukugwako ne bukusiyi era nosigala ngenaku eriye wamweyeza lumonde n'atukula kati kitegeeza obulamu bwaffe obweyagaza tebusalibwawo ggwanga kiri lwana naki kusalibwawo Katonda engabo yaffe. Omubaka wa parliament akiikirira Gomba East muna NUP Sir Godfrey agambye nti ekya gavumenti okumma disitulikiti ensimbi ezikola enguudo kyandireetera abalonzi okuyisa amaaso mu bakulembeze b'ebitundu era bagaane n'okubawagira. Omusasi waffe Patrick Serugobino yabirina. Omubaka Sir Godfrey agambye nti gavumenti eya wakati okumma ensimbi zi gavumenti ez'ebitundu omuli disitulikiti n'amagombolola okulima enguudo kirowoozesa abantu aba wansi nti abakulembeze aba wansi sente ezo bazifuna kyokka ne bazibulankanya. Bino Omubaka Sir Godfrey abyogedde atongoza enkola ya bulungi bwansi ku luguudo oluva ekiriri Mpenja okuyita eggolola ng'eri bali okudda ebulo mu disitulikiti y'Butambala, kyokka ng'ekitundu ekikoleddwako bulungi bwansi kya kilomitaazi 2 okuva ku kyalo ng'eri bali akaabasuma okutuuka e Kasasa Katonnya, ng'ekitundu ky'oluguudo olwo ab'ebidduka babadde baakyebalama nga tebakyayitawo nga beekola obya mu byalo birala obuwanvu bwa kilomitaazi nga 10. Mu nteekateeka eyo Omubaka Sazi awaddeyo amafuta ekitundu ekyo ne kikolebwa bulungi nga kati ebidduka biyitawo bulungi, era yeeyamye okuyamba ku gavumenti ez'ebitundu mu kitundu ekya Gomba East ng'awaayo obuyambi wadde nti omulimu gwe si gwa kukola nguudo, kyokka n'asaba batuuze baddaabirize enguudo mu bitundu byabwe nga bakola bulungi bwansi. Ye Ssentebe w'eggombolola y'Empenja mu Gomba Ssegirinnya John Bosco wamu ne Ssentebe w'ekyalo Kasasa Gomba Mujumba Fred bebazizza omubaka oyo Sazi olw'obuyambi. Ye Ssegirinnya John Bosco n'agamba nti ekitundu ekikoleddwako bulungi bwansi kyakoma kulimibwa emyaka egisoba mu 10 emabega nti era abatuuze babadde tebakyasobola kutuusa bulungi birime byabwe katale. Ntwala omukisa guno okwebaza omubaka wa paliyamenti wa Gomba East Honorable Sazi Godfrey olw'okutukwatirako omulimu omunene ogw'oluguudo oluva ekiriri okudda mu bulo lubaddeko ekitundu okuva angeri baliyako abasuma Kasasa okutuuka mu Katonnya kilomita ziri 2 naye abantu baali bakyusiza n'oluguudo olwo nga tebakyayagala kuluyitamu. CBS nze Patrick Serugo. Omubaka wa gavumenti mubende Rosemary Byabashaija abuuliridde abalimi abafunye ebyuma ebifukirira ebirime okubikuma obutiribiri beekulaakulanye. Kino kidiridde disitulikiti ya Mubende okutandika enkola y'okufukirira ebirime naddala emmwanyi bejje mu bwavu. Byabashaija ategeezezza nti balina essuubi mu nteekateeka eno era balowooza nti abalimi bagenda kwongerako ku mutindo ne ku nyingiza yaabwe maka. Nannyo mu disitulikiti y'Obukomansimbi beeraliikiridde olw'omuzeewo ogusibuseewo ogw'okubbanga ebyuma eby'enkondo za ggoolo mu bisaawe nga bagamba nti singa omuze guno ogugenda mu maaso kyandikosa eby'emizannyo gye bujja. Omusasi waffe Mubaraka Ssebuufu Junior akatuwa ebisingawo. Gye buvuddeko, ab'engalo empanvu baakozesa mashini ne basala ebyuma bya ggoolo ku bisaawe nga kisaabwa mu ggombola y'e Butenga, Buyoga ne Kyamabaali mu ggombola ya Kibinge era ebikondo bya ggoolo ezo baakuuliita nabyo. Kirowoozebwa nti abali mu muze guno ebikondo olumala okubisalayo ne babitwala babiguza ab'ebisaawe mu bitundu ebirala, ate era kirowoozebwa nti abo babitunda mu ngeri ya sukulaapu. Ebintu ebyo ne biddamu ne bisaanuusibwa ate ne babitunda buwanana. Richard Sansa munnabyamizannyo alabudde ababbi ababba ebikondo bya ggoolo nti bo nga bannabyamizannyo bagenda kukozesa obukodyo bw'ebyemizannyo bakwata abantu abo
na ya anakwatibwa wa kusasula sente ezugule ebikondo mu bisaawe byonna ebize bibbibwako zigolo mu bukoma nsimbi. Onera asabye abakulembeze okuyambako mukuzaawo golo ezize zibbibwa olwo bannabyamizannyo baddemu beyagalire ku bisaawe byabwe. Kulasi BSFM ey'obujajja Nantasingwa Mubalaka Sebufu Junior ndibu kwa mansimbi. Banafenecho gema ulira kisaweno nze Joshua Msasi Sinsuga.